Mukama ffe yebazibwe nnyo atukuuma atulabirira atugabirira atulwanirira akikola erudde eyo era n'akikola n'erudde eno. Mbakulisaayo ku mirimo era mbaaniriza nate mu program emisingi mbakulisaayo mu program zizona ezibadde ku Salt FM ate n'ezo ezibadde ku Salt TV naffe tuyingiddewo ne program emisingi. Lunaku lwa Monday program tugiguliddewo mu Gia tugiguliddewo mu maanyi. Mukama yebazibwa atukuumye nga tukyali balamu. Mbakulisaayo mu service ya jjo gye mwakwatidde ewaka. Mwebale abagenze maaso n'okuwa Mukama ekitiibwa nga musalawo ne mwambala bulungi ne mweteekateeka bulungi. Olunaku ne lubanga mwaluwadde ekitiibwa kyalwo. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Nabagamba nakati nziramu bagamba nti kasita okwasa Yesu amakaago, kasita ennyumba y'ogikwasa Katonda, kasita osalawo presence y'Omwoyo Omutukuvu ebere mu makaago, tebisigala kyekimu. N'olwekyo njagala kubebaza mwenna abeewayo eri Mukama abagamba ffe wano ewaka ku Sande twasalawo wabeera wa Katonda ddala. Wiiki eno eriko ennaku 2 ezibironging to August. Lwe lwaleero olwa Monday luno ate n'olwenkya awo nga kitegeeza nti August aweddeko enkya ennaku z'omwezi 31 August lwagwako, naye tweraganyisa nti ku Lwokusatu nga lumu lwe tugenda okuba nga tuyingira ekisiibo kya nnaku 30 nga tulindirira Mukama okutuddiramu okutusaasira okutujja mu kiwubalo kino. Bassebo ne bannyabo buli omu abuuza nti naye bugingo okikola otya okubeera ku ttaka lya Kanani nga kalukalu mbeera mu imaginary service, ne nange mbabuuza mukikola mutya okubeera ewaka. Nina gwe nakibuuziza n'aŋŋamba nti affe tukuŋŋaana ewaka, ab'emikwano tukuŋŋaana, famire zikuŋŋaana wamu ne zikwatira wamu service ku Salt TV. So abamu bakuŋŋaana, abalala mubeera mwekka, abalala obeera wekka n'ogikwatirawo mpola mpola, naye kijja kugwawo. Buli kintu kirina ekiseera kyakyo era kiba ne bwe kikoma. So nsaba okutegeeza nti nga tusabye genuinely emitima gyaffe ne tugiwayo eri Mukama, endwadde gye bayita COVID-19 egenda kuvaawo. Nga tusabye genuinely emitima gyaffe ne tugiwayo eri Mukama, weevu zonna ze batusuubiza tezigenda kuyita mu Uganda. Nga tusabye genuinely emitima ne tugiwayo eri Mukama, obwavu obadde butuluma bugenda genda. N'ebirala bingi byenjagala ogatteko mu kisiibo ekinaatandika mu wiiki eno okwosa enkya ku Wednesday kya nnaku 3, naye mpulira mu nsi ey'omwoyo nga eggulu litwetegekedde. Ate mpulira mu nsi ey'omwoyo ng'abantu bangi abeesunga ennaku 30 eza Sebutemba. Oba oli awo mwezo nga zinaatera okugwako oba nga tuzitambuzaako, Oweekitiibwa Pulezidenti w'eggwanga lino waanaaviirayo n'agamba nti amasinzizo gaddeyo mu kusaba, gaddeyo gakuŋŋaane. Nga bwe twayogera ku Lwokutaano mu pulogulaamu y'emisingi nti waliwo ekizibu n'emitima, omutima gwetaaga gujjanjaba, ate Mukama yekka yagujjanjaba. Era Yesu yavaayo n'annyonnyola nti aleese amawulire amalungi eri abaavu, azze okuwonya emitima egyamenyeka, azze okusumulula abawambe, azze okubata bonna ababetentebwa, okuzibula amaaso g'abantu n'okulangira omwaka gwa Mukama ogw'okukkirizibwa. So emigaso gya church tweyongedde okugitegeera n'olunaku lwajjo mu service eya Sunday. Church ekisingayo obunene nti yekulaga ekkuba eriyingira eggulu. Era bw'ebanga church yo tekulaga
ssuubi lya kuyingira ggulu muli mu ssabo kubanga mu ssabo tiboogera ku bulamu obunaddako ekyo nandiyagadde okiwandiike bw'obanga kyaki gy'olimu teyogera ku bulamu obw'okulinnya mu ggulu nga tekulaga kkubo liyingira ggulu nga kyaki gy'olimu togirabanga yowa way to heaven muli mu ssabo kubanga essabo teridisikasinga bulamu butaggwawo essabo tiryogera ku bigambo ebikwatagana n'obulamu obutaggwawo ekkanisa esinzizo yeekaalu ya mukama yebeeramu mesegi eyogera ku bulamu obutaggwawo weewaawo n'obulamu buno katonda ayagala nnyo tweyagalire mu bulamu buno kyava asuubiza nti anaawanga omukisa emirimu gy'emikono gyaffe emirimu egyo tagamba tuligikolera mu ggulu emirimu egyo agamba tujja gikolera wansi w'ensi wano atusuubiza okusomesa abaana baffe atusuubiza otulwanira eri abatulumba mu ggulu tebagenda tulumbirayo aba ayogera wano ku nsi Isaaya 5:17 tewabenga kyakulwanyisa kye bali weesa okulwana naawe ne kiraba omukisa na buli lulimi oluli kugolokokerako okuwoza naawe oli lusinga kubanga obwo bwe busika bw'abaddu ba mukama bw'atyo bayogera mukama Isaaya 5:17 agamba bano tibagenda kuweesawo kyakulwanyisa nga ali naawe ne kiraba omukisa n'abakusala ebigambo bigenda kubakalira ku matama weevu tuziyiseemu ne wabeerawo weevu mu maanyi amangi omulabe n'asanyuka ng'amanyi eyo weevu ekututte ebiwedde bayibayi bugingo weeraba agenda okulaba ng'oyimiridde weevu tuzirabye buli ekijja eri oyo alina endagaano ne Katonda kigenda nga bwe kizze abalabi be bakulaba ne beewunya ne bagamba oyiseewo otya naawe n'obeera mwesigwa n'obagamba nti sinze ayi mukama erinnya lyo lye liba ligulumizibwa Zabuli 10:15 olunya olusooka Zabuli 10:15 olunya olusooka ndaba wakuteeka kalamu n'olupapula ekitiibwa kyonna okyeyambulanga ng'oyise muweevu ekitiibwa kyonna okyeyambulanga ng'oyise mu muyaga kubanga si gwe naye Katonda yasuubiza ti tewaabenga kyakulwanyisa kye baliweesa okulwana naawe ne kiraba omukisa Isaaya 5:17 na buli lulimi oli kugolokokerako okuwoza naawe oli lusinga obwo bwe busika bw'abaddu ba mukama bw'atyo bayogera mukama era atugamba mu kitabo kya Deuteronomy chapter 28 verse 7 kambikuleyo ekyamateeka olwokubiri Deuteronomy chapter 28 verse 7 egamba bweti Deuteronomy chapter 28 rather Deuteronomy chapter 28 verse 7 Deuteronomy chapter 28 verse 7 ekyamateeka olwokubiri essula 28 olunyiriri olw'omusanvu mbeera nziddamu kubanga wabeerawo abuuza banne agambye lulwa agambyewa ekyamateeka olwokubiri essula 28 olunyiriri lwa musanvu mukama anaakubiranga mu maaso go abalabe bo abakugolokokerako banaafulumanga okukutabala mu kkubo limu ne badduka mu maaso go mu makubo 7 oluddi olunyiriri kati awo bwe butereevu bwaliwo ekyamateeka olwokubiri 28 olunyiriri lwa musanvu
Mukama anaakubiranga mu maaso go abalabe bo abakugolokokerako. Kigambo kino kya Luganda nnyo. Kitegeeza nti omuntu agolokoka n'alema ogenda okukola n'agolokoka nga gwe pulojekiti ye. Omuntu agolokoka n'alema ogenda okukola n'agolokoka nga gwe yeesunga okumenya. Ate abagolokose bw'atyo agenda okulaba ng'eriyo n'abalala bangi abakukyawa. N'afuna munne ne bawera basatu ne bawera bataano ne bawera bameka. Ffe tulabye nga tulumbibwa abangi. Mukama n'akuba embwa. Kyamateeka olwokubiri 28:7 Mukama anaakubiranga mu maaso go abalabe bo abakugolokokerako. Banaafulumanga okukutabaala mu kkubo limu ne badduka mu maaso go mu makubo 7. Katonda agenda kukuba abagolokoka ne bagaana okugenda okubako kye bakola ne bagolokoka nga gogo balugolokokeddeko. Ulira olunyiro olw'omunaana ekyamateeka olwokubiri sula 28:8 Deuteronomy chapter 28 verse 8. Mukama anaalagiranga omukisa okuba ku ggwe mu mawanika go ne mu byonna by'oteekako omukono gwo, era anaakuweeranga omukisa mu nsi Mukama Katonda wo gy'akuwa. Yes, ensi gy'olimu Mukama aba asazeewo obeereyo. Tosobola kugamba nave Uganda ndi eno Buwarabu Mukama tamanyi. Tosobola kugamba nave Uganda ndi eno Canada Mukama tamanyi. Tosobola kugamba nave Uganda ndi eno mu America Mukama tamanyi. Tosobola kugamba nave Uganda ndi eno Bulaaya naye Mukama tamanyi. Toyinza kugamba nave Uganda ndi eno mu Asia ndi eno mu Australia naye Mukama tamanyi. Toyinza kugamba nave Uganda ndi eno South munyitayo South Africa naye Mukama tamanyi. Oba tosobola kugamba nava mu kyalo ndi eno mu kibuga ne bw'oba opangisa akalumu nga ke kasembayo eyo ku nkingiizi za Kampala, Katonda akumanyi nti woli awo era agenda kuwa omukisa. Kikulu nnyo okumanya ebisuubizo bino. Bw'omanya ebisuubizo bino omutima gwo gutoola obulamu. Omanya nti waliwo akulwanira. Teweeyonoona. Olekayo okukola ebibi bw'oba n'ekyosuubira. Olekayo okukola ebibi bw'oba n'ekyolindiridde. Oba okitegere kye ŋŋamba? Nsaba Katonda akubikulira obwongo otegeere ebisuubizo bya Katonda nti byonna teyabyesuubiza, yabisuubiza ggwe nange. Era akimanyi nga bw'onoobaako ky'okola bagenda golokoka baleme okgenda okukola ebyabwe balumbe ggwe. Batuuza miitingi ayogera mu Zabbuli eya 33:10 Zabbuli 33:10 kankuwe ku bisuubizo bya Katonda. Psalms 33 verse 10 Bible egamba bweti bagikuteereyo. Nze ndi mu bwangu lunaku lwa Mande tulutandikira mu Jia. Ewaffe Masaka bagamba nti entamu ewulira omuliro ogwo ogusooka be gutanoga immere yandikona. Nolwekyo Mande kankutandikire mu bisuubizo naye nga tukyayogera ku mutima, kubanga n'omutima okutereera kisinziira ku kiki ky'osuubira. Aweddemu essuubi tomusanganga. Zabbuli 33:10 lugamba bwe luti, Mukama ajjawo okuteesa kw'amawanga adibye ebirowoozo by'abantu. Mukama ajjawo okuteesa kw'amawanga adibye ebirowoozo by'abantu.
ne bagaba amawanga ge gakuteeseza nga gakwagaliza kusiraana Katonda ajjawo okuteesa kwabwe ne bwe baba abantu ba ku mulimu oba banneiba oba bakika nga be bakuteeseza Katonda adibya okuteesa kwabwe era nga toyagala oyo oyina okumwagala adibya okuteesa kw'abantu Zaburi 33 olunyiriri olw'ekkumi Mukama ajjawo okuteesa kw'amawanga adibya ebirowoozo by'abantu yes amawanga musumba gasobola okunteeseza nga nze bwendi nnyo osobola okuba nga oli eyo mu mawanga wagenda kukola n'osangayo abaava mu mawanga amalala ne beegatta basatu oba bano oba bataano nga bava mu mawanga gy'otaava wava Uganda bava mu mawanga ga njawulo naye ne beegatta against one Katonda ajjawo okuteesa kwabwe ate osobola okuba nga toli mu mawanga ng'oli kuno naye ng'abantu bakwagaliza bibi nga bye bakwagaliza balina ne gwe baalaba gwe byabaako bwe byamubaako mwatu naafa kan ne beesunga nti naawe Mukama n'adibya ebiteeso byabwe n'adibya okulowooza kwabwe mu bikola by'abatume essula ya 12 n'agambye Mande ngenda kutwala marathoni speed tunagisalira maaso eyo mpola mpola ebikolwa by'abatume essula ya 12 Bible egamba bweti bakujikuwe ku TV the book of Acts chapter 12 from verse 1 kankusomere weewulirire mu biro ebyo otyo eya TV eteredde mu biro ebyo Kabaka Kerode n'agolola emikono okukola obubi abamu ab'omu kkanisa n'atta n'ekitala Yakobo muganda wa Yokaana gamba nti oyo afudde awo bwe yalabanga Abayudaaya bakisiimye obawulidde abantu ne yeeyongera okukwata ne Peetero z'ennaku ez'emigaati egitazimbulukuswa bwe yamala okumukwata n'amussa mu kkomera n'amuwaayo eri baserikale 16 okumukuuma kinnabana ng'ayagala okumutwala mu maaso g'abantu okuyitako nga kuwedde kubanga kye yasooka okukola baakisiima ekyokuta Yakobo awo Peetero n'akuumirwa mu kkomera naye ab'ekkanisa ne banyiikiranga okumusabira eri Katonda wulira amaanyi g'essaala ono yakulira eggwanga naye si yakulira ensi waggulu wa buli abakulira amawanga waliyo Katonda kale oba kino singa okiwulidde waggulu w'abakulira amawanga waliyo Katonda era omukisa gwaffe n'ebyaffe byonna biva eri Katonda obuyambi bwaffe buva eri Mukama bw'obanga otegedde Katonda tosobola kwekwasa gavumenti era bangi abawuliriza pulogulaamu y'emisingi ne bategeera nti tebalina kye babanjazi gavumenti eno ne bwegenda nenejja enjawulo tejja kubaawo kubanga gavumenti ebeera gavumenti mpozi nga balireeta ekigambo ekirala naye bw'aba baleeta ekigambo gavumenti zifaanana n'eyali abanja gavumenti y'obote kubanga baziyita gavumenti akyabanja gavumenti eno kubanga gavumenti yeeyina omumusasula so si regime gavumenti ebeera gavumenti n'eyali abanja mu Yamini eno erina omuwa sente ze abanja gavumenti n'olwekyo eno ne bwevaawo nejja naye bagiyita gavumenti batambulira mu sisitimu y'emu
bw'oba oyagala obulamu bw'okukyuka saala eri Katonda yakuteeka mu nsi. Gavumenti si yakuteeka mu nsi. Oba olwaleero nyina gwe njogera naye ku mande kuno, kubanga singa okitegeera nti waliwo lwa Katonda ogenda kusucceedingira mu gavumenti gy'otayagala. Ebikola by'Abatume essula ya 12, the book of Acts chapter 12. Peetero bamukutte bamutadde mu kkomera. Ewaffe Masaka bagamba nti ogusula gukuwa empoza. Kasita batakuttirawo enkya wandiwona. Kitegeeza ki ekyo? Nti byonna by'oyiseemu kasita bitakutta Katonda agenda kusanyusa. Nyina bendi nabo misingi byonna by'oyiseemu kasita bitakutta. Basaba ne bannyabo siina bubaka mu misingi obwogera n'abo abafiira mu mbeera. Nyina obubaka mu misingi gya leero obwogera n'abakyali abalamu abasurvivinze embeera, abasurvivinze waves, abasurvivinze omuyaga. Basurvivors, there is hope. There is hope. Ne bw'oba okaaba ekkumi terikyawa omu. Abayudaaya be baasanyukira okufa kwa Yakobo, era Abayudaaya be baasanyukira okukwatibwa kwa Peetero. Naye ate era Abayudaaya be baasaba Katonda. Owulire by'ogenda okuwulira. Wangi nyina manager gwe nabadde njogera naye n'aŋŋamba naye okikola otya? Ffe abakulabira ewala nga tulaba bakubonyaabonyeza nnyo obadde mu muyaga, tulabye ne bapurezidenti abamu nga basobola okwogera ebigambo nga bali ku bituuti ne babikyusa. Eyagamba tava ku Soroti n'agenda walala, ate n'omulaba nga ali walala, naye ne nkulaba nga bugingo osigadde nga bw'oli. Ne mugamba ekyama kiri kimu, I understand the people. I understand the people. Ba people si be bamu. Bano ba people babano Bayudaaya basanyukidde nnyo ekyokutta Yakobo. Naye era mu Bayudaaya bavuddeyo aka section akasaba Katonda kikome. Katonda tagenda na majority, Katonda agenda na bamwesiga. Kiwandiike. Katonda tagenda na majority, Katonda tali democratic mukole byamagero nakyo kiwandiike. Wangi Katonda tali democratic mukole byamagero. Tagenda kubisa akalulu nga n'akutaasa, ayagalayo omuntu omwe akutegeera n'akusabira ye n'awulira essaala. Nkusabira bulijjo era Mukama agenda kukutaasa. Gamba amiina. Ebikola by'Abatume essula ya 12 olunyiri olw'okutaano. Awo Peetero n'akuumirwa mu kkomera, naye ab'ekkanisa ne banyiikiranga okumusabira eri Katonda. Okusaba kuno okuva ku mutima, okusaba kuno tekuva ku nsigo gye bawaddeyo, okusaba kuno kuva mu kusaasira okuli munda mu mutima. Bw'obeera mu buzibu sigwa omobilizing abanaakusabira. Bw'obeera mu buzibu ebikola by'ozookola bimobilizing abanaakusabira. Buli omu yeezira kuwulira nti olina ky'obadde. Kati Peetero tigwali mulembe gwa simu nti yana gwakubidde. Amawulire kasita gaayita nti Yakobo ye bamusse, Peetero bamututte, agenda kuttibwa nkeera. Ne bamanya nti ate akutte ye head of state. Kati katulonde okugenda eri Mukama. Katusalewo. Let us choose to go to God. Okugenda eri Katonda tukuyiwa. Kyobola bakulu okusatula wiiki eno ng'ennaku z'omwezi lumu Sebutemba tusazeewo okugenda eri Mukama ennaku 3. Eziyise eza Sebutemba, eza August rather, tuzigumiikiriza. Ne tusaba, ne tusiiba 14, ne tunoonya Mukama, ne tugaba n'ekigambo. Naye obanga tunaafuna amawulire amalungi amasomero gaddemu,
obanga tunafuna amawulire amalungi amasinzo gaddemu eggwanga ligweko mu maaso ga Mukama. Buli muntu gy'oli gy'oba osabiranga ensi yo kubanga mw'owangalira. E Masaka bagamba nti Sebusiru bwa njoka buzirumya nnyinizo paka lwafa nazo ne zifa. Tobeeranga mu ggwanga ng'olyagaliza bibi kubanga mw'obeera. Gwe ne bw'oba ng'ogenda kuvaamu ng'olina red passport, ab'omusaayi gwo bonna tosobola batikka ku nnyonyi. Kyova olina okusabira emirembe eggwanga lyo mw'obeera. Tugenda kusabira eggwanga lyaffe emirembe. Waggulu wa COVID, waggulu w'aba president, waggulu w'aba science, waliyo Katonda akola decision irreversible. Kati Kerode yakutte. Ate ye mutemu. Ate yakutte entebe y'obuyinza mu ggwanga. Ono Kabirani. Bagamba ekyo si kye twetaaga kati. Katukabire Katonda. Katuliro ba Kerode yamala natta Petero. Essala ewangula. Essala eyita ku by'okulwanyisa byonna ebiri mu masitoowa n'ewangula. Awo Petero n'akumirwa mu kkomera, naye ab'ekkanisa ne banyiikiranga okusaba. Ab'ekkanisa ne banyiikiranga okumusabira eri Katonda. Ako nako kamaakinge mu kusaba mulimu okunyiikira. Mugenda ne mugamba Mukama takoze naye ng'obadde nga amumanyira obumanyiizi. Mu bantu abategeevu tobipinga ne baddamu. Okujjako nga ye yakugambye. Era n'ekyo kyennyini okikugamba kuba kukulaba nga tolina busobozi. Nakugamba ombipingeko nja kukubira kubanga gwe tolina airtime. Naye buli alina kyayagalanga ne gwakubira alina kyamwetaagako. Akubira ddala tabipinga. Tobipinganga Mukama. Sabira ddala era teekamu okunyiikira. Kubanga byakola tebiriyo mu baana b'abantu, tebinoonyezebwa walala. Ebikola Batume 12:5. Awo Petero n'akumirwa mu kkomera, naye ab'ekkanisa ne banyiikiranga okumusabira eri Katonda. Olunyiro lw'omukaaga ku nnaku Kerode lwe yali ayagala okumutwala mu kiro ekyo, yali nga yeebase wakati w'abasirikale babiri ng'asibiddwa n'enjegere bbiri, abakuumi babiri. Ulira, abakuumi baali ku luggi nga bakuuma ekkomera. Eri essaala egenda maaso nali mu kkomera. Laba, malayika wa Mukama n'ayimirira waali okutangaala ne kujjula ekisenge, n'akuba Petero mu mbiriizi n'amuzuukusa ng'amugamba nti yimuka mangu. Enjegere ne ziva ku mikono gye ne zigwa. Malayika n'amugamba nti weesibe oyambale engatto zo. N'akola bw'atyo, n'amugamba nti yambala ekyambalo kyo ongoberere. N'afuluma n'amugoberera, so teyamanyanga by'amazima malayika byakoze. Naye yalowooza nti alabye kwolesebwa. Bwe baayita ku bakuumi abasookerwako n'abookubiri, ne batuuka ku luggi olw'ekyuma oluyitibwako okutuuka mu kibuga, ne lubaggukirawo lwokka. Eriyaga nti ezennyiriri musumba bugingo zange. Ne bafuluma nga bayita mu kkubo limu. Amangu ago malayika n'amuleka. Petero bwe yeddamu n'agamba nti kaakano ntegedde mazima nga Mukama waffe atumye malayika n'anzija mu mukono gwa Kerode, ne mu kusuubira kwonna okw'eggwanga ly'Abayudaaya olw'11 maakinge lwe lwantuteyo.
nagenzeeyo nga nkugambye mu Zabuli 3:3 onyirole 10 akatundu akasembayo nti adibya ebirowoozo by'abaana b'abantu. Zabuli 3:3 onyirwa 10 Mukama ajjawo okuteesa kw'amawanga, adibya ebirowoozo by'abaana b'abantu. Bano abataagala kkanisa bwe baalaba nga Yakobo attiddwa ne bakyacyanca, bwe baakwata Peetero ne bamanya nti ekkanisa ewedde. Kumbe ekkanisa yali trained mu kusaba, yali trained mu kunoonya Katonda, yali trained mu kwegayirira Mukama. Oba okitegedde? Newankubadde nga abakulembeze baali bakwatiddwa, ate abasigaddewo baali bamanya ekyokukola. Kyembuuza omusumba ali eyo eraliikiridde mbwe ekkanisa abantu bagenda nakugwa, mbwe banalwawo bayinza n'okuwola n'obulokole bagenda kubuvaamu, wabateeka ku musingi ki? Wangi omusumba ali eyo eraliikiridde nti ennaku nnyingi nnyo era abantu bagenda kugwa n'obulokole bagenda kubuvaamu, wabateeka ku musingi ki? Yakobo baamuse, Peetero baamusibye, ekkanisa ekuŋŋaanya okusaba. Ani aliidinga? Omwoyo Omutukuvu. Kibi nnyo okwekakaatika ku kkanisa ndi gwe mutwe gwayo. Omutwe gw'ekkanisa ye Kristo, omuluŋŋamya w'ekkanisa ye Mwoyo Omutukuvu, kitaawe w'ekkanisa ye Katonda. Abaana bonna mu kyaki mbayise baana n'ab'emyaka 6 balina okukimanya nti noki, nti Katonda yataasa ekkanisa. Only God has the power to save the church. Only God. Omuntu alina okimanya n'agenda mu mawanga okukola ng'ekyakimanyi. Agenda ne Katonda, tagenda na pasita. Bano baali bamanya ekyokukola. Abasabira ebyamagero nabo bamusabira ekyamagero. Abasabira ebyamagero nabo bamusabira ekyamagero. Yenyinza nti okwerabira bwe mwansabira, obulwadde bwe bwali bundi bubi nnyo. Nze ayagala service, nze ayagala okuweereza Mukama, nze aweereza obuteerekamu. Bwe mwalaba nga siyinziza kukolayo service mu mwezi gw'omukaaga esobola okuweza eddakiika wadde 3 n'enkita ne mugwa mu ssaala. Abasabira ebyamagero ne mumusabira ekyamagero, muwangaale mu linnya lya Mukama Yesu. Mukama bampeera omukisa. Basaba ne banyabo bw'osumba abantu obulungi, waliwo lwe bayimirira mu kituli naawe n'ofuna ekyamagero. Wangi bw'osumba abantu obulungi, tobakangakanga, tobatiisatiisa, tobalaga nti gwe wekka gwayogera eri Katonda. Baleke boogere ne Katonda. That is what house of prayer does. That's what house of prayer does. Every member of house of prayer is a prayer warrior. N'oyawulira ku misingi tasigala kyekimu. Ne bw'aba si mulokole anyiikirira okuwulira emisingi n'agiwulira n'anyiikirira nkyawa ne Sunday service, olunaku lwafunye ataaka lweyezuula nti munda mulimu amaanyi. Yes, olunaku lw'olumbiddwa lweweezuula ogenda okulaba naawe ng'ogamba nkigobye mu linnya lya Yesu. Amiina. Ate mirako zaakula zito tezimanyirwa. Peetero alina amafuta agazuukiza abafu. Peetero alina amafuta agatambuza abalema. Peetero tasaagirwako. Peetero atambula butambuzi. Ekisiikirize kye ne kiwonya abalwadde. Naye malayika bwe yayingira eri Peetero, Peetero yalowooza nti ali mu vision mpanvu.
yalowooza nti ali mu kwolesebwa, yalowooza nti afunidde ekirooto ekirungi mu kkomera naye enkya waakufa. N'atambula naye ngalowooza birooto. Ne bayita ku mukuumi n'aga nti ekirooto kino singa nnyamba mu byaddala mpitirawo ddala. Ne batuuka ku luggi olw'ekyuma olwo bwe lwaggula ng'oyingidde ekibuga ne lweggula lwokka. Malayika n'alaba ng'amutuusizza w'asobola okutegeera. Malayika n'amuleta n'amugamba genda. Peetero n'alyoka agamba nti bino bya ddala, bino si birooto. Nsaba Katonda akikolere mu linnya lya Yesu. Katonda akikolere nga biringa birooto, n'oluvannyuma otegeere nti bya ddala mu linnya lya Mukama wange Yesu. Akikolere osooka otambulire mu kyamagero ng'olinga ali mu kirooto, n'oluvannyuma otegeere nga bya ddala. Peetero n'agamba nti bino bya ddala, mirako tezimanyirwa, n'oyo azisumulula okuva eri Katonda zimuwuniikiriza. N'agamba nti naye Katonda atumye malayika we n'anzija mu kkomera, si kkomera lyokka naye anzijja ne mu kusuubira kw'abasajja bano Abayudaaya. Emisingi gya manda egimpomedde. Ebikola batume 12:11. Peetero bwe yeddamu wangi, Peetero bwe yeddamu n'agamba nti kaakano ntegedde mazima nga Mukama waffe atumye malayika n'anzija mu mukono gwa Kerode ne mu kusuubira kwonna okw'eggwanga ly'Abayudaaya. Wangi ntegedde nga malayika atumiddwa mpone mu mukono gwa Kerode ne mu kusuubira kwonna okw'Abayudaaya. Ayayayayaya. Waliwo abakusuubira okubeera luuza, waliwo abakusuubira okubeera feriya, waliwo abakusuubira obutabaako kye weekolera. Bye birowoozo byabwe. Balowooza nti omukono gw'embeera eno toguwone, era bw'oba toguwonye balina okusuubira okubi okw'enkomerero y'obulamu bwo. Katonda agenda kuwonya byombi. Agenda kuwonya mu mukono gw'embeera, era agenda kuwonya mu kusuubira kw'abaana b'abantu. Katonda agenda kuwonya mu mbeera, era agenda kuwonya ne mu kusuubira kw'abaana b'abantu. Bassebo ne bannyabo, ebitubaako bingi, naye abaana b'abantu abamu baba basanyuka, baba bagamba kalyonso olyose. Naye Katonda tasanyukira mbeerayo. Ayagalayo omusajja n'omukazi akwata essaala. Weekwatira essaala n'ova mu mbeera, ate bakukwatira essaala n'ova mu mbeera. Either way, a prayer saves lives. Did you hear me? I said either way, whether it's you that has prayed, whether it's your colleagues, your team, your friends, your teammate, your churchmate, your congregation, pastor, you must make sure that you make people trust God, not trust you, so that they know what to do in the days of darkness. Abantu bamanye ekyokukola mu kaseera ak'akazigizigi. Oluganda lugagga. Darkness tagiise enzikiza, agiisa akazigizigi. Miracle egenda kutomera. Katonda agenda kujja mu mbeera nga buli omu awanise. Essaala ekutula enjegere.
A prayer breaks chains. Oh my God. A prayer breaks chains. It was a prayer that shook the heavens. And God sent an angel. What happened? The angel walked in the jail majestically. Malaika yayingira mu komera nga liringa litali komera. Omusajja bamuteekako order. Bamukuuma. Bamuteekako abasirikale banabana. Tudde tusomewo. Munange ebikola batume 12 okuva ku nyiriro 6 ku lunaku Kerode lwe yali ayagala okumutwalayo mu kiro ekyo. Petero yalinga yebase kansore waggulu wali njagala nga bamukuuma olwokuna. Bikola batume 12 onyiro olwokuna bwe yamala okumukwata n'amussa mu kkomera n'amuwaayo eri abasirikale 16 okumukuuma kinnabana bakuuma ensonda zonna ennya ng'ayagala okumutwala mu maaso g'abantu ng'okuyitako okuwedde. Security yali tight ey'omulabe. Oli mu kkomera ne security eri tight. Naye Katonda akuba security eziri tight. Oba bakuteekako majini, oba bakuteekako misambwa, oba bakuteekako lubaale, oba biki ebyakwesooka biteekwa okukuta olw'amaanyi g'essaala. Obukuumi bwokka Petero bwe yalaba bwe bamutaddeko yakkiriza nti Yakobo amusoose busoosi naye ajja. Naye abooluganda eyafata kumala mu maanyi togenda mugoberera. Katonda yakulekawo olw'ekigendererwa oyina by'ogenda okukola. There is a reason, there is a purpose why you stayed behind. God has something to do with you. Katonda ayina by'ayagala okukola naawe. Katonda ayina by'ayagala okukola n'obulamu bwo. Katonda yakulekawo olw'ekigendererwa. Mukwano, omwami yafa, omukyala yafa, ani yafa? Eyafa naye yali w'amaanyi, naye emirimu gye gyakomaawo. Gwakyali omulamu, ebyokukola ebibyo bitandika butandisi mu linnya lya Yesu. Gwakyali omulamu, ebyokukola ebibyo bitandika butandisi mu linnya lya Yesu. Nsaba Katonda zino ennaku 2 ezisigaddeyo okumalako omwezi gwa August oziggyemu ekyamagero eky'amaanyi. Tuyingire Septemba ku Lwokusatu lwa wiiki eno. Katonda ng'aliko entandikwa gy'atadde mu mukono gwo. Tusabe tusiibe nga bw'obotola. Tusabe tusiibe nga bw'obotola. Tusabe tusiibe nga bw'obotola. Ate ekyamagero ogenda kiyingiramu ng'olinga aloota. Ekyamagero ogenda kiyingiramu ng'olinga aloota. Yes, waliwo abantu kapito baweddeko ng'olina kufuna bufunyi kyamagero. Waliwo abantu nga ssente zikuweddeko olina kufuna bufunyi kyamagero. Emisingi gy'olunaku olwaleero gize n'eddoboozi erigamba nti miracle egenda kuhappeninga mu bulamu bwo because of a prayer. Twabasabira olunaku lwajjo mu Sunday service. Katonda abawe breakthrough. Waliwo eyafa naye gw'oli mulamu. Waliwo eyafa ye yali abalabirira naye Katonda tafanga. Waliwo eyafa yali abayamba naye Katonda mulamu. Tuli ffenna newankubadde ng'oweddemu essuubi sikunenya, naye Katonda agenda kukusitula. Bassebo ne bannyabo tuli baana b'abantu. Waliwo ekikutomera naawe n'oggwamu amaanyi. Petero yaggwamu amaanyi
actually mu bino byonna Petero tiyeesabira. Petero tiyasaba, yakkiriza nti gwawedde omusalirwa, yakkiriza nti Katonda asazeewo awumule emirimu. Petero tiyasaba, obukumi bwe bamuteekako, enjegere ze bamusaako, ng'ate yarabye ne ku mulambo gwa Yakobo, yakkiriza bukkiriza nti yaddako. Newankubadde ng'olowooza nti gw'oddako si gw'oddako, omulabe wo yaddako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ngambye newankubadde obalowooza nti gw'oddako si gw'oddako, omulabe wo yaddako in the mighty name of Jesus. Ono Kerode Yesu ng'okutta abantu yetafa. Tusome ennyiriri. Ebikola bye batume essula ye 12 olunyiri tulikula 11 tulugenzeeko nga tugamba nti Zabuli 33 onyirole 10 Bayibuli egamba nti ajjawo okuteesa kw'amawanga era adibye ebirowoozo by'abantu. Nene Petero akiweera obujulizi. Ebikola by'abatume 12 olunyiri 11 Petero bwe yeddamu n'agamba nti kaakano ntegedde mazima nga Mukama waffe atumye malayika nanzija mu mukono gwa Kerode ne mu kusuubira kwonna okw'eggwanga ly'Abayudaaya. Basebo ne bannyabo nga sinafano tokyawanga ggwanga lyonna. Mu ggwanga Setaani mwayina baakozesa era mu eryo Katonda ayinamu bagenda okukozesa ku lulwo. Mu ggwanga Setaani lyalonzeemu baakozesa si ye Katonda. Setaani si ye Katonda. Katonda agenda kulonda baana akozesa mu ggwanga lyerimu. N'olwekyo nkwegayiridde nnyo ebirala byonna ne bw'onoobyerabira mu misingi gino towalananga Abaganda kubanga eriyo Omuganda eyakola obubi. Towalananga Abasoga kubanga eriyo Omusoga eyakola obubi. Towalananga Abagisu kubanga eriyo Omugisu eyakola obubi. Towalananga Bakyoli, towalananga Balugwala, towalananga Batoolo, towalananga Bakonjo, towalananga Banyolo, towalananga Bakiga, towalananga Bafumbira, towalananga Banyankole, towalananga Banyarwanda. Mweri eggwanga Setaani maafunye baakozesa. Ate atonda na kutonda. Katonda agenda funayo ate baakozesa for your betterment. Nebe nabanga njogera n'omuntu omu nagambya ofe Masaka bagamba nti entamu ewulira muliro gusooka. Njagala wiiki eno otandike n'ebigambo ebyo. Lekerawo okwogera ng'omukopi. Nze Abanyarwanda bantama. Nze Abatanzania bantama. Saagala Bannakenya, tombulira Abakikuyu. Tombulira Abakyoli, tombulira Abalugwala. Tombulira Abasoga. Abaganda tombulira Abaganda tombulira. Mukwano. Abantu ba Katonda. Era Setaani yakola ekyo akufunirayo omuntu mu tribe emu n'akukola bubi ng'ayagala okuzibiikiriza, ayagala okusiikiriza, ayagala okuziyiza, ayagala okulemesa okusisinkana wa tribe eyo yennyini Katonda gwe yateekateeka okubeererawo. Oba tutegereganye ne be n'abambulira omuntu omu ajja kumala. Abayudaaya baabano be beesunga okulaba okufa kwa Petero. Naye era Abayudaaya be beekozeemu omulimu ne basaba mu kyaki. Ewaffe Masaka bagamba 10 terikyawa omu. Waliwo ali ku ludda lwo. Nabagamba wiiki ewedde oba wiiki eri omu akutegeera amala. Teweesiba ku 99 abatakutegeera. Waliyo abagwagwa abali committed obutakutegeera. Nga ne bw'obabulira amazima era bagasulika. Yogeranga n'omwoyo akutegeera ojja kubotola. A small minority group gathered for prayers and they overturned the devil's tables. Petero n'afuluma. Yasooka kukirabanga kirooto.
oyina kyogenda ofuluma okirabe ng'ekirooto oyina kyogenda okuvaamu okirabe ng'ekirooto naye oluvannyuma n'arealizing and these things are real lubereberye amin ebikola by'abatume 12 onyirole 11 n'akizuula nti Katonda atumye malayika n'agamba nti Katonda atumye malayika n'anzija mu mukono gwa Kerode omukono gwa Mukama gw'amaanyi teri kikwata ne kikunywezanga Mukama agolodde omukono gwe kenkuweyo olunyiri olulala luwandiike buwandiisi sigenda kubikkulayo Isaya 14:27 Isaiah chapter 14 verse 27 Bible yagamba bweti kubanga Mukama ow'eggye ye yateesa wangi kubanga Mukama ow'eggye ye yateesa era n'omukono gwe gugoloddwa ani aliguzaayo waliyo ndowooza ndaba ku TV neyewunya n'agamba ye olunyiri olwogeranga bwe luliwo ebikukwatako bikwatenga obiteeke mu mutwe teri banka y'amaanyi nga mutwe gwo kiwandiike teri banka y'amaanyi nga mutwe gwo osobola okudduka mu ggwanga lyoli musene nesigala ku akawunti ndabye abaana be badipootinga ne bamuleetanga ebintu byonna babireseeyo eri kasita abangaze n'omutwe ajja kuddamu aloke wano banka esinga okubeera ennungi ey'amaanyi eyeesigika mutwe gwo ebikugasa bitereke mu mutwe nolwekyo nze ebingasa mbitereka mu mutwe ya bwebeera pini koodi yo bwebeera passport number yo ebintu ebyamakulu biteeke wano okitegere kyeŋŋamba abamu mugamba kizibu bannanga okwata olunyiriri naye nga nakugambe nti tandika okumenya abantu b'ekika kyo bonna oboogera oyogera taata noyogera maama noyogera kojja noyogera kizibwe noyogera gundi noyogera bewasoma nabo noyogera bowanga nabo oyogera abokukyalo noyogera bokumirimu omuntu ogupakiddemu amannya lwaki enyiriri teziyingira Isaya 14:27 kubanga Mukama ow'eggye ye yateesa era ani alikijjulula n'omukono gwe gugoloddwa ani aliguzaayo Katonda yateesa Peetero abeere Peetero omutume Katonda yateesa bugingo abeere bugingo omusumba si bwe nali onwana ng'omanyi nti olwana n'oli yateesa akulwanyisa alwana ne yateesa in everything that you do success attracts enemies but who beats the enemies? God. The God who gives us success is more than able to defend our success. He is my defender. Come on. He is my defender. Repeat that. He is our defender. N'omukono gwe gw'amaanyi. Peetero naawe obujulizi. Omanyi okuwa obujulizi ng'obwewa wekaawo. Nsaba Katonda akikolere. Ofune obujulizi bweweewa. Oluvannyuma onoonye engeri gy'obuteeka mu kibiina ekinene. Bikola batume 12 olunyira 11. Ebikola by'abatume 12 olunyira 11. Peetero bwe yeddamu n'agamba nti kaakano ntegedde amagezi gakomyewo kyembagamba ekyo ndikubira Mukama engalo ez'amaanyi obanga amagezi gazze embeera esobola okukutomera amagezi ne gawugukamu neebe gakomawo n'omanya nti Katonda waali. Ebikola by'abatume 12 olunyira 11. Peetero bwe yeddamu n'agamba nti kaakano ntegedde mazima nga Mukama waffe atumye malayika nanzijja mu mukono gwa Kerode
sekyo kyokka obujulizi bukyagenda mu maaso ne mu kusuubira kwonna okw'eggwanga ly'Abayudaaya agenda kuswaza bonna abakusuubiriza okulemererwa n'okufa. Bwe yalowooza n'ajja mu nnyumba ya Maliyamu yali nnyina Yokaana, erinnya lye eryokubiri Makko, mwe baali bakuŋŋaanidde bangi nga basaba. Simanyi owulira essaala ey'omu nnyumba Katonda agiwulira. Akaseera bwe katuuka ne wabeerawo okuyigganyizibwa ne mudduka kyaki ne mudda mu nnyumba, Katonda awulira. Wulira olunyiriri ebikola by'abatume 12 toyinza dwerabira olwo. Acts 12:12. Bwe yalowooza n'ajja mu nnyumba ya Maliyamu eyali nnyina Yokaana, erinnya lye eryokubiri Makko, mwe baali bakuŋŋaanidde abangi nga basabira mu nnyumba. Kati gwe bakwatira mu musinzizo gwe batta. Katonda awulira essaala, tonyooma essaala z'osabira mu nnyumba. Olw'ekumi Peetero bwe yakonkona ku luggi olw'omulyango, omuzaana n'ajja okuyitaba, erinnya lye Roda. Bwe yateegera eddoboozi lya Peetero n'ataggulawo oluggi olw'essanyu. Kale wulira excitement, tagguddewo oluggi naye n'ayingira mbiro eri gye bakwatidde essaala ey'akaleekereke. Ojja kuba okyasaba Katonda bw'atulemerako nga gw'okyagisabira. Walalaalo ojja kuba okyasaba Katonda bw'atulemerako nga gw'okyagisabira. Ne bwe naaba njogera n'omuntu omu kinyuma ng'oyagala Katonda akuwa olubuto, oyagala oluzaalo, n'ogenda mu nsonga, n'ogenda mu n'omwezi ogwokubiri, ogenda mu ddwaliro ne bagamba nti olubuto lwa myezi 3. Ate nga gobadde okaabye n'okaaba, kale nzizeemu era ne ŋŋendamu, kale era nzizeemu ne ŋŋendamu. Mirako zaakulanga eri tezina formula. Weebase naye ojja kuzuukuka mpola mpola. Obudde budduka oludduka. Peetero, ebikola batume 12, Peetero bwe yakonkona ku luggi olw'omulyango, omuzaana n'ajja okuyitaba, erinnya lye Roda. Bwe yateegera eddoboozi lya Peetero n'ataggulawo oluggi olw'essanyu, naye n'ayingira mbiro n'agamba nti Peetero ayimiridde ebweru ku luggi. Wulira abasabi ne bamugamba nti olaluse, bali mu ssaala, naye okukkiriza kwabwe kubulamu, naye tekigaana Katonda kukola. Naye n'akaliriza nti weewaawo, ne bamugamba nti oyo malayika we. Naye Peetero ne yeeyongera okukonkona. Awo bwe yaggulawo ne bamulaba ne basamaalirira. Bagenda kulaba basamaalirire, emisingi sigenda gisusaawo kubanga n'abamawulire ga Soroti TV bandi bubi ne puroguramu ya Soroti FM. Aloziasi Bugingo ge gange, wiiki ennungi, mande bweto beetambudde, katutandikirawo enkya. God bless you. Stay tuned to Salt. Soul Television, Femunyo.